Baganye dda okubaako kyoyogera, naye banekkiriza obeeko kyoyogera. Owedde, abantu bakulindiridde. Mukama waffe yeebazibwe. Aweewa ekitiibwa. Nsanyuse nnyo okubalaba. Mwebale kulaga nyumba eno mukwano. Happy birthday, Junior. Nze nno ndiwo wano nnyo nnyo nnyo, oba nekyandeeta mu kuziika ennyo nnyo si Junior nnyo, naye kyasinga okundeeta oba nekinkakatako nti leero obadde busy nnyo, naye nga kinkakatako olw'omugenzi. Banange, ebiseera ebisinga tukola ebintu ne tubibuusa amaaso, naye ogenda n'okubisamu okufaananyi n'ogamba nti nange wenfuna ekizibu abantu bwe bati bajja. Ekyo kisinziira ku mpisayo. Omuntu ayinza okugamba gundi mubi, kumbe bambi si mubi, lwakuba tomuliraananga. Nze nno omugenzi ono, omanyi nze baali tebanvumangako nga bivumo Junior bye yanvuma. Natya bukyanga ninazaalibwa nga tebanvumangako bwe batyo, nga waliwo n'ebivumo ebimu byesiwulirangako, ebivumo ebipya birimu awo okuwa. Neŋŋamba, bannange, omanyi okuvumwa okwo okulaba kuluma mu ngeri yaakwo. Nalumwa ng'omuntu nobeera neŋŋamba, ne bannange, nkoze ntya? Kati ebiseera ebisinga nze nga Ameria simanyi nnyo kulumya muntu, nga njagala nnyo ne tubaawo n'okuteeseganya, naye neŋŋamba nkole ntya? Bwe naakubira Junior ayinza ate nyinza omutaanuula. Nkoze ntya? Nkoze ntya? Kati ne wabawo omuntu eyampa amagezi nanga, naye nedda, tunoonye taata we nga tetunnagenda eno. Tulina gye twali tutuuse tuseeko, naye nga mpulira nkikola mu bulumi, naye nga nange ate njagala mpone. Kakati munange, ekyomukisa omulungi, sigenda kulwawo nnyo, bwena twasisinkana n'omugenzi. Banange, tojajinganga muntu nga tonnayogera naye mu buntu. Oyinza okuba ojajinga omuntu nga mwevuma bwevume, naye nga tonnamulabako mu buntu. Bwe nasisinkana taata we, bannange, omwami oyo era Mukama yankola bubi, kubanga twali twakatandika okukolagana ate n'afa. Ne Junior najja ne tutuula ne twogera, naŋŋamba, bannange, bwekiti. Nagamba, "Junior, weetonde, lwaki ebintu bwe bityo tokola bwoti?" Kyokka ekisinga okunjagaza Junior nti Junior olumu, Junior buli lw'omubuulirira awulira, kubanga abantu tubaawo mu kusobya ne mu kukola, kitegeera. Naye omugenzi oyo ng'agira n'ankubira kasimu n'aŋŋamba, "Omwana yazzeemu okuvuma." Ne mugamba, "Nedda, tuli bumu." Okuva olwo omugenzi we yatutuuza ne tuba nga tuli ki, nga tuli kimu. Junior n'afuuka mukwano gwange nnyo, ti Junior asobola omukubira ku ssimu ne tunyumya, asobola okunkubira essimu ne tukola ki, ne tunyumya. So n'olwekyo neebaza Mukama, omwoyo gw'omugenzi aguwe emirembe. Simanyi nnyo kwogera, naye neyanziza nnyo, neyanzeege. Junior, webale kuba na mutima mulungi. Kati bayogedde wano ekyokusonda kibbo. Ekibbo. Naye Junior emabegakaawo yabadde ku federation, nemulaba ng'ali ne President Eddie Kenzo, nemulaba nga ate ate Eddie bwe bamuteeka mu kasonda, president ateeka okuba nga ebintu ebyo kati ng'ebyaffe side eno yabimala. Si kiri? Anti naffe tulinayo president waffe owa federation. President wa federation. Anti munange, kati ffe tumanyi President Eddie Kenzo, tumanyi ow'abayimbi, era kyekyo. Kale tweyanziza nnyo, tuneyanziza nnyo okumpabula. Yalaba President Eddie Kenzo ne beeyokya obugamba awo, kyemmanyi beeyokyayo awo, ate abimanyi ebyaffe wajja ku federation. Kati ate ebintu ebimu tetwagala byogerera mu lujjudde. Kati n'olwekyo kasita tuba twekubira ku ssimu. Nkoze bubi bwentyo, nkoze ki? Okujjako nze kyenyinza okukola, omanyi wano muno mu nju temulimu Junior yekka, mulimu n'abaana abalala, ate mikwano gyange era bagira ne bambuuzaako. Bambi, waliwo ekiwala ekiri beautiful oyo kinjagala ennyo. Mbadde nsaba bo nga bo mbaweeyo 1 million. Wangi. Banange, bye ebigambo byange. Nange Neyanza. atuwadde 100,000. Baziwadde baganda bange, oluseke lwange mululijjo. 100,000. Era tujja ziraba mu ngabana, accountability, emiliyoni yammwe. Bannange, tusaba just tufuneyo speech emu, then tusale keeki. Bannaye, kampiteyo biwunyawunya omu naggagga Matovu Andrew Kabulasoke. Kkiriza ojja obuuzeeko ku bantu bo bano, omanye erinnya likusinga obunene emirundi 100. Sebo, tweyanziza kazindaalo kaako. Ah, bannaye, mbalamusiza. Sijja banjula mu biti byammwe. Erinnya nze Matovu Andrew Kabulasoke owa Kabulasoke Events, nga tusinzira mu kibuga Masaka. Ah, tuli mu events. Neegatta ku famire eno bwe nasikana nawe Tamale Mirundi Junior Makerere. Ah, maama n'atwagala nnyo wano bankuza. Nze sina mama wange na tata wange, bonna baafu. Ah, naye ofunawo attachment. Famire y'omugenzi Tamale Mirundi, ah, babeeranga abazadde bange. Taata yali mukambwe ne mami ono wano, bambi batukuzizza. Ah, nsaba obeebaza ate totuwa ekifaananyi okutambuliramu. Ah, famire eno ndi mwana nekyobawa sikimanyi buli kimu, simanyi, simanyi nekinyinza kwogera. Ebintu bingi bitutambuliramu. Ah, nange ndoza nja kuwa 1 million okubira legacy ya muzeeyi okulaba naye. Tweyanziza nnyo. Sebo, tweyanziza. Andrew ono namusanga Makerere University. Sente ezanyingiza mu university yasooka ozimba, Andrew yali alina sente nga mpitirivu, mugagga. Kati mu senior four yange bwe nategeera nti Andrew alina sente, nenvaana ewaka, nabeera ewandulu nasangala kufaayo nga byenjagala byendya. Andrew ng'alina emmotoka. Kati ng'abeera ŋŋamba, "Junior, ngenda zimba ennyumba e Masaka," nga teri agiina. Andrew ono yazimba ennyumba ya white bweti eri ku luso. So inspired me. Nali ngenda kukola mateeka e Makerere nga tatange agala nkole. Nasoma mwezi gumu era Andrew ono eyansijayo. Naye ebyo biveemu, yamu mu psychology. Of course twafuna obutakanya nga daddy abeera ku TV nga gamba kusoma amateeka, naye nga ndi mu psychology. So sejjusaako okusoma psychology. Bambi Andrew nabadde instrumental nnyo mu bulamu bwange. Olala ye Makumbi Derik, oli juice gwe tuva okunwa, yenna wa bwereere. Bane Makumbi, sooka ojjeko wano, my brother. Yono sebo. Yono Makumbi Derik Brigade ya Makumbi. Owa Jerick Juice, Jerick Juice, yenna juice ono wa bwereere. Kimakumbi kino bambi kimbeddeko. Nasanga St Margaret Katende, that was 20. Baali bangobye e Seroma Christian High School nga basaba nnyo, ate nze nga sibyagala. Kati nze negamba my dad nti abantu bano basaba nnyo kade, naye nze ebyokusaba ndi musamize, sibyagala, kantwale tebatasaba nnyo. Kati ntuuka ku ssomero eryo lyali lyabasista n'abafaza, mwana mukulu agenze. So really nakolanga nnyo emisango, naye nga Makumbi ono bambi ambeererawo okuva olwo. Sajja mulungi mani. Makumbi, weebale my brother. Singa sika omukolo guno, naye maani weebale nnyo nnyo nnyo. Omulala bamuyita Roni, Ronald Wamala, akuba ye atya abantu teba yekweseewa. Wamala Ronald bange yalaika yekwese, tayagala bantu, is an introvert. So naye mwebaza bakwano bange mwenna abali awo. David Hassan, sooka osituke ku Hassan oyo ne Aganaga. Aganaga oyo nali mutya Kalifa, naye nga nakula mwegomba. So man Kalifa, thank you for being a nice friend. Batone balabyeka, all my friends, man, mbagala nnyo. Tono oyo bambi sagala. Ah, mwena mwena. So kati ekiddako mujja Mujja wano tusale cake, all my friends. Nalina bakwano bange be nasoma nabo. Mujje tusale cake mufune omukisa mulabe Hajjati Hadija Namyalo ne maama RDC ne mukyala President Advisor Namere, maama Amelia. Naawe tukibulamu ekifaananyi awo. Mukulu wange White Bender, naawe ekifaananyi kino jangu tukibeeremu. Jajja, jajja mwebaza nnyo. Alpha Motors. Alpha Motors. Ninayo gwenkuba oluseke banne gwe neera. Mukuddewo bulungi. Basenga baaba. Jajja yuuli. Jajja tasobola kutambula. Jajja naye mumulabe banne tebangobangako mu kika. Basenga abatazze mbeera ya budde balijja mu lumbe. Yateekamu akayimba ka birthday. Omala kusala. Osasulwe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday. This is your birthday song. Celebration all night long. May all your dreams come true. Together. Happy birthday to you. Celebration, party like we feel the vibration. Lights are bright. Happy birthday.